gye buvuddeko Pulezidenti wa FDC era nga yabakwatira bendera mu kalulu akaggwa Patrick Oboi Amuriat yeesowolayo era n'avuganya ku kifo kino omulundi ogwokubiri okukwatira ekibiina bendera mu kalulu ka bonna aka 2026. Mu mbeera y'emu ne Ssabawandiisi w'ekibiina kino Nathan Nandala Mafabi naye yavaayo n'ategeeza ng'ekifo kya mukama we naye bwe yeetunulamu nga ye mutuufu okukitwala era bw'atyo naye n'aggyayo empapula okukwatira ekibiina kino bendera mu kalulu ka bonna aka 2026 obwa Pulezidenti. Kati olwaleero ekibiina kivuddeyo ne kitegeeza wa bwe kituuse mu kulonda anakikwatira bendera mu kalulu ka bonna wakati wa babiri bano abeegwanyiza ekifo kino. Nteekateeka eno yatandika ennaku z'omwezi 28 April. Ku lunaku olwo pate yateekawo abonna abaali baagala okwesimbawo baleete amannya gaabwe era bagenda okukomekereza omukolo ogwo ng'abantu babiri bokka bavuddeyo. John Kikonyogo omwogezi wa FDC atutegeezezza nga bwe bagezaako okutuuza abakulu bano okukkiriziganya wabula ensinkano eno teyavaamu kalungi konna. Many people have been talking to them because some people were worried about maybe some camps can go either way. So by the time we go to for elections, we have something in our mind that this is our party and we must continue as a family. Kati ono agamba ensonga zino baakuzisindika mutabamyuka w'ekibiina okusalawo. Olukiiko lwe National Delegates Conference olulondamu candidate omu baba beesimbyewo okusalawo mwagenda okukiikirira ekibiina era olukiiko lugenda kubeerawo ku lw'okuna nga 31. Nga ssemateeka w'ekibiina kyabwe bw'alagira bano balina okunoonya obuwagizi okuva eri bannakibiina okwetooloola eggwanga lyonna olwo bagende mu kalulu. Bano era tebalemye kwogera ku kyakwegatta n'ebibiina ebirala ebivuganya okusimbawo omuntu omu ku bwa Pulezidenti. Naye nga tetunaba kumuteeka kulonda kandidate omu, tusobola kuleeta kandidate waffe nabo ne baleeta abaabwe ne tutula ku mmeeza buli omu n'aleeta ebiwandiiko ebikwata ku kandidate we n'obusobozi bwe ne tuba tukkiriziganyizza gwe tunakkiriziganyako yenna twe tulina mutaana muwagira. Kyokka mu bannakibiina mwennyini mwe mulimu abawakanya eky'ebibiina bino okwegatta okuleeta omuntu omu. Naye okwegatta mukikola myaka 2 bw'oba mabega nga tugenda mu kalulu myaka ng'ebiri naye tusobola kikola nga wabula emyezi 2 mugenda mu kalulu obubeera bulimba bubeera bwakulimba balunzi. Kati ekirindiddwa kye kinaava mutabamyuka w'ekibiina kino agenda okutuula ku lwokuna lwa ssabbiiti eno okusalawo ani anaabakwatira bendera okutuuka n'abantu nga Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni agenda okukwatira ekibiina ki NRM bendera, Robert Kyagulanyi Ssentamu owa NUP, General Mugisha Muntu owa ANT n'abalala. Winnie Tesana Kayinja, Agafeeyo, Cospac TV.